muddeyo mu kasuya k'enju tuteeketeeke kijjako mulire engalo zaabefumba ezamaanyi A Charlie Saturday edition and the colony Bagangal Nakurada Chigazi Muhammad. He azali duava mututamunaiva mwanjule. Kalina munai awala bakulu na baba wuza chikulu nyo. Ata munai wakulonda ni bagamanti munai. Ogena kubuza kumukulo gwa Ruth. Munai njagala uteke ko smile. Uteke ko, you know, opere happy. Kupanga munai guna guba mukulo gwa munno. Ba walu wabawala bebalunda. Na avayo mazuma dana nanyi. Gachili inga abagenyi. Niba kuita kumukolo guwa muno mazima dala na jamu chidala no utasanyuka. Ebi nituwe bio no sibiru njimanya ntinowe. Baba klonze ntino genda kuoza. Vera happy umukolo guwa muno solo kukufulanga mulonji. Niba naba wala bambi chiba koli didala. Eradeva nyabu. Eradeva nyabu. Siwe mchando basebo. Mamu na atuwe nsiba. Musibia mutiaba nyabu. Anoka njini wa isinganya wa isinganya. Muri na mfumbe mwe mukubengala aweza amanyi Abala bayisikanye bisikanye baleka bana babatu Ninjagala okumira ku kintu kimu. Kiriwa. Tinibo wana bawo atafunye. Temuli bakiriza mukuma bugumi. Tutya. Omanya nti empeera yeri muku. Ate bateyo. Baisinganya baisinganya wana babala. Kati mwana bange muite bana bwemu. Never in the law. Bagament need the Pitugina Bambala Munati, been to be that to gain the Kumbala Kanzu, Kumanga Munati, Rachin, the Tuliko Takania of Uganda, Chiron Junior, Avani Babina responsible. Bulungi bako musibye mutya bako eradde banyabo musibye mutya yo lero bagenda kutuka kasatata yesebo tituli batetenkanya nga wabbala kakola atya tebayinza kuba nyimba zigamba ntekekero obukadde bwo bakula boze basoka lwa kafero otyo kati nywe petroli nza tali motoka Obwangu bukubirizibwa ku bintu nga bisatu. Ekisooka. Okozesanga nnyo obwangu. N'owasa omukyala omwonyi okwonoonekera ku luggya. Otyo. Okozesanga nnyo obwangu. N'olya ekyokulya kirema okwonoonekera ku mmeeza. Era okozesanga nnyo obwangu. Otyo. N'ofuna ssente nga tebannazibba. Sebo taata. Wanji. Twebaza olwa alubamu ezigenda okutuweebwa. Ye. Tulabe ebifaananyi ebirungi bye mwateekamu. Otyo. Nekkiriza taata nga alubamu bwe bazireeta. Baganda bange bano ne bannyinaze mukulu. Kabasooke bakugattira engalo ez'amaanyi. Beebaza olw'engeri ennungi gy'otwanirizzaamu mu luggya luno. Ate engalo ez'amaanyi. Oi, temutwale wabe ekintu.
mukuru tetuyinza kutwala bekina mu busujju naye taata akkiriza oluggi olumu lwe nagendamu omukulu yalaba omwana alemedde waggulu ngaggwe n'atumya olumuli nti bamupimeko haiti bamanye obuwanvu bwenze taata siikirinde kanzikakkane ku kaliba eyo kyokka kyokka taata lwazi nabakubireko mu ngale zamaa era ssebo kitanga okkirize ye taata tojja kuŋŋaana era onokkiriza ne bwoluba lukono kansimbe osimbye olukono ku kisimbe kiroke nga kyabakyala b'ebuddu kitanga nze okujja muno omumu otyo kiriza ta nsonga endeese ye kitanga nina omuntu eyandagirira omuyina kitanga ali mu baana ababo baana bange mukulu y'omuku aba abakukomba enziro ku mugongo mpulira taata ebikwatagana ku gye twasinkana otyo na byonna bye twayogerako ku lunaku olwo yantegeeza nti ye yajja okujja wano abyanje ssebo taata asobole okunzija ku gwaki kubuliranga bubuulizi nti ye yesanga n'abacubudi senga n'abacubudi ye ssebo taata kitegeeza ki ekyo senga n'abanjula senga n'abanguya senga n'abagabula era otaguddemu emmere ssebo taata yantegeeza ssebo yakyogerako ati taata nti yabeerako ku kyalo ky'abazaala n'abeerako ku kyalo ky'abakuza mpulira ku kyalo ky'abadaaza teyalwayo ye kati yasengukira ddala n'addawa yajja mu kampala abeera mu ggombolola ye Makindye otyo wali ku madirisa zooni weewaawo n'ategeeza nti amadirisa agonna w'obeera okumpi gwe okubajja nga owoogalaba ye nti olwo wasobola okuva n'alyokajja ssebo taata nsabukkirize oyo bw'anaabanga azze wano y'anaasobola okunzija ku gwagi ndayira okulya pattate empya oyo nga tannaba kujja ndayira taata emeddeko nga mulugwala ku leesu kakati nno ng'akaseera k'abasinga katuuse omanyi nti no singa yasinga okubeera omusanyufu ku lunaku luno kubanga munaye ensonga zonna yabeera azimanyi jjukira nti omwana omuwala asooka kudduka wasinga namugamba omanyi munaye singa nafunyeyo Howard n'olwekyo munaye yasinga okubeera omusanyufu ku lunaku luno kubanga kiraga nti n'ekintu kyakoze kituukiridde okubuulirira basinga bali ewoba oyagala kutuukako kkola lino Ruth lyatuuseko naawe n'obeera ng'oli musanyufu oyina kukola singa wa Ruth kyeyakoze amakubo tugayiseemu kama yeebalo bakulembera nemutasanga siya gasi mukubonga amiina mwatulagirira bulungi tetubuze katukiwe engalo eno mu baana abaana mwanyiraze mulungi bonna bonna obamanyi oba olina mugwe nsinga okumanya taata nina mugwe nsinga okumanya mwabo bonna oba owedda yoyayogera okutonakuli sebo silowooza nti yoyo obwedda ayogera okunonakuli yali mbuuza olwensonga kati mbuuza oyo ali mwabo gonsinga okumanya wajja otya okumumanya kati munnange olwatuuka ng'otulabira twali tuva ne muwala wange mu omu mu kyaki yaffe okusabako mpulira twali lwa sande empuha naye etonnya mulimu n'omuzira kati tuba tulyawo otyo nga omwana wamulenzi eyagulukuka alabika obulungi omugogofu oyo nagamba bannange mwaba empisa ezenkanidde wano mubeerako wa otyo netulinemulagirira nomulagirira ye ssebo byebigere bino ebimulezi nagamba yakujja olumu atulabeko era akakasa nti byebigere bino ebimulezi olwali muteekateeka eyo mwanyinaze singa nkuwa omukisa omunoonyi mwabe osobola okumunoonya era ekyamazima abatuufu omaotuusiza bayibuli mwanyiraze bwakubula nga ojjanga mbasiibula sira buzibu kuba tomulaba tewemenya nga mbasiibula ayibala abakuby engalo singa yalonze olulenzi lwe nagamba banange lwe luno munaye nno olwenonze mu banjira yono Kigozi Muhammad n'amusitula n'amulaga mu banne soko kole kuteka teke mwaula mbande
Yono omwami omwana waffe Ruth Nakyanzi we yasiima gwe yatende gonjebwa kyogamba yeyo gwolonze ku lwa muwalawo Ruth Nakyanzi awo kangawo gwabulemezi mugano ali mbyuma mwanyinaze omulungi yoyo omulenzi gwolonze ye taata yoyo yono ku lw'omwana waffe Ruth Nakyanzi abwe kiba bwe kityo ye taata njaga nkubulya amazima nga sikwekwekeredde ye taata omulenzi oyo gwolonze mulaba naye ekyamazima amatufu omulenzi gwolonze tumusiimye mwanyinaze mugamba awubireko abebusaidi eno ku mukono gwe ogwa ddyo aha obalaba abo gwolaba tawo omanya ali ku serefi wubirako ne saidi eri ku mukono gwa kkono owaayi walese munabyabufuzi lwaki mukulu munabyabufuzi yamanyi okubajjamu nga tagyeguya kati omulemu kati n'owaate oluvannyuma tugende mu maaso atuubireko naffe eno mbadadi